Tuli ku Ugandan Lifestyle, mwebale nnyo okuba nga mutugoberera muli mutya, nsuubira muli bulungi nnyo. Olunaku lwaleero omukyala amanyikiddwa nga nabbi omukazi, bambi asindikiddwa kukomera ekitalya. Nabbi omukazi ono asomeddwa omusango oba avunaaniddwa omusango gw'okubeera nti yali agezaako okutolosa omuzzi w'emisango. Pastor Siraje. Jukira Pastor Siraje yasooka ya ekitalya aligenda mu wiki kati ya kusatu kyemmanyi. Ono ekyamusibya kukumpanya obuwumbi buna n'ekitundu ze yajja ku bantu ab'enjawulo mu ggwanga wano wamwali ba pasita, abasomesa, abaki ng'abasuubiza okubatwala Isirayiri n'okubayamba bafunira ku birala byetaagisa nga ezo muzita mutya scholarships ez'okusoma n'ebigwako mu kiti ekyo bwe bityo. Munange omukulu ono omukyala asomeddwa omusango gw'okubeera nti yalagiza okutolosa omuzzi w'emisango era bw'ati n'alagibwa agende ku rimandi ekitali ajja kukomawo ng'ennaku z'omwezi 22. Ensonga zino nno zikyali mpanvu. Siraje bamuteekayo ne banne kusaasira ne bamuyita akakiiko ka Maama Edith Nakalema. Pastor Mondo yasimatukira watono yasobola olunaku lulamba. Huyo kati nabbi omukazi ateekeddwayo nga 22 ye lwanaakomezebwawo mu kkooti nga 22 lwanaakomezebwawo mu kkooti. Ye nabbi omukazi ajja kuba akomezebwawo mu kkooti ate Pastor Mondo yo kkooti n'emuyita ng'emulagira agende yeeyanjule ku nsonga ezo ezeekuusa ku ebyo. Wandirabirawo nga ne Pastor Mondo naye bamugambye nti genda ogirobera wiikisi bbiri olunaagira oti nga Pastor Mondo ali munda era nga bamutaddeyo. So no one could believe nti olunaku lwaleero nabbi omukazi asobola okusula munda wabula asuzeeyo paka nga 22 ze wiikisi nga bbiri okuva olwaleero. Ate n'omukyala n'omukulu Pastor Mondo nga 22 kkooti bamwetaaga kitegeeza naye asobola okuteekebwayo n'akulungula wiikisi bbiri agenda okudda wano nga tuyingidde 221. Kale no byebyo bijyawo. Ono kyovunaaniddwa nabbi omukazi bamugambye nti yali agezaako okutolosa omukulu Pastor Siraje. Jukira bano poliisi yabasanga eri TZ nga bakulosinga badda TZ nga nabbi omukazi yavuga akamotoka okulabika nti omukikulu oyo Pastor Siraje ayingizibwawa TZ asobola okuba ng'asumattuka emisango gye yali alimu. Kale nno byebyo ebigenda maaso ku nsonga zaabo abalala bangi bakyakwatibwa era nga bangi bagenda kuba bavunaanibwa. Nze wasomaniyo mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.